Twitter TV Chai Moses Wamala ne Musumba Moses Somali Moses Solomon Mali tutunulira ensonga ezo okusinga ddala ezimu gwangu okusinga ddala ya okulonda kw'obukiiko bw'ebyalo LC1 naye njaga nkukyako katono nnyo ku bibadde ku mikutu egy'enjawulo okusinga ddala Twitter reactions ezibaddeko nga bangi badde bassaako tweets ezenjawulo okusinga ddala ebibiina bigobedde Twitter handles zonna okusinga ddala DP FDC ne NRM naye NRM egendedde ddala okubanga etweetinga buli update ejja okulaga bwe bawangudde okusinga ddala okulaga bwe bawangudde sirabyeko bwe bawanguddwa okuli Secretary General nnyini Justin Lumumba ne batuuka n'okukozesa kerandise akakodya akamanyi okubanga batuuse nga bageragera ebifo babizizza mu position Secretary General vasa ayogera oba akiikirira opposition mu parliament so ebintu bwebityo byebimu ebadde ku Twitter nozo obiraba ku screen yoko okusinga ddala ebya Twitter and bageze maaso kwanga ndoza police obira like military police deployed around in Chiseka market so Crispin Kaheru no munafano was said with these said stuff used to be election observers in past elections. Today as Uganda goes to the LC elections UG this fantastic team takes time to reflect on the important work that it has done over the past years. Tujukirano za weekend electoral commission yavudde ne government said eri partisan so ebintu bino byezze ekola ng'erondoola ngoba observing obululu buno omundi guno bagiyimirizaamu oba bagiweza okubanga ekola ebintu n'olusonga nti yo electoral commission government ebadde said ebadde yeekuulira it has been partisan ate nga bwebanga egesalinga nga non-profit organization they are advocating for electoral democracy in Uganda bandi badde non-partisan so UCC claiming anti okuyimiriza kuno eno said engeri erina okwechekinga kyeba nti Crispin Kaheru coordinator wa regional coordinator yena akirambika nti waliwo mu kalulu kano KS1 tebakubadde ebintu ebimu ebadde ku SB4 ojja kubinyongera waliwo ogundi ya secretary general naye okulaba obufaananyi obuliko contrast ezibadde okusinga ddala DP FDC era obalaba mu gundi muneeno ojja kwesanga tweets ez'enjawulo ezisinga za kibiina kya NRM when it comes to parties za kibiina kya NRM so nikiraga nti kyeka NRM yakitaddemu nnyo simanyi kwangezaako okunoonya kwayogerera NRM FDC rather naye ngambe ekintu kimu nti ekiyinza obutasooka simanyi oba kivudde kaluka nene okubanga ayinza okati batambulidde bulungi ndowooza byebimu betujja okwogerako mu program eno bya political maturity tulabe how you respond to a defeat mu Burundi ndowooza biraba elections NRM wins in Kasese ndowooza olaba ndowooza comparison tubasa ekifaananyi kya Win Kiza nekya Secretary General NRM unopposed Secretary General Lumumba's rural home bimu bibagenza okwanga bateeka ku mikutu gyabwe nakaseke NRM wins in Lutamaguzi DP nakaseke ndowooza birabo engeri kintu gye bakireese on social media so kakati kikulaga kyekinzizayo ku kintu kiri ekya social media tax ekiraga nti omusolo guno Yesu gwateekebwawo abantu bangi ne bagopposinga naye abasinga ne bagamba nti muyitirivu nnyo bwebanga ne leading party erecognizinga it acknowledges social media nti erina handi omukono ogw'amaanyi nnyo bino byonna nno byolaba bizze bigenda ku mikutu gwabwe gwa Twitter ekyegera ddala nti nabo backnowledginga nti social media indeed erina power erina amaanyi ago gennyini sebyo bijje ku mikutu gya social media ekiraga nti waliwo ekintu gavumenti kyerina naye okucekinga if the tax is too much nga bagusasula be baguwakanya ndowooza gavumenti yandivuddeyo ne solving ekintu kino amicably Musumba reactions ozirabye kutandika wangambye wali wa DP sirabye munnyo yadde ngenza ku mikutu gyabwe tekuli nnyo kiraga nti oba updates zebassaayo nti wano tukoze bwe tuti opposition ekintu kino eno ogirabawa okubanga ebintu ebisinga tulabye nnyo bafolowinga byonna oba akalulu tebakatutte nti kabadde k'amaanyi nnyo oba general oyinza okwesanga independent ne NRM ng'olyesawo oyinza okwesanga bikyalidinga obanga biridinga ekyenjagala mpozi okutegeeza bannayuganda nti over the years tuze tufuna kye tuyita election fatigue nti abantu bagenze bakoowa okulonda
era singa otunulira numbers ezalonze bitundu ebyenjawulo tezireflecting abantu bali mu kitundu. Abantu bangi nnyo mu bitundu naye abantu abajjumbidde okulonda batono. Lwaki? Kubanga bangi batunula ne balaba nti okay, okulonda kugenda kubeerawo ne expectations zaabwe mu bantu bano abagenda okulondebwa teziriiwo. Bamanyi nabo bagenda bugenzi kubeera mugugu nga bwe tulina BMP ne ba politicians bonna ba ministers bonna nga mugugu ne bano nabo yebbaneni endala gye bagenda okwesiba mu bulago ne batugumbule. Tuvola abangi nnyo tebajjumbidde kulonda. Ate that is the way we are going. Era ojja kulaba nti okujjako nga waliwo ekikyuseeko ojja kulaba nga namba zigenda zikka ne mu presidential nga zikka kubanga omuntu bw'alonda kyabadde ayagala n'atakifuna n'oguddako alwadde aki n'agamba nti weeka nti ne bwe naagenda nnonda akalulu nkasuule tekalina kye kagenda kukola ki kukyusa. By the way, that is what democracy is about. Ne mawanga amalala agakula era weesanga namba y'abalonzi eba ntono nnyo tereflectinga namba y'abandi badde balonda. Bantu bangi bali disappointed kubanga one ababadde bacampaigninga issues tebaza addressing. One, tulina insecurity. Two, tulina joblessness. Three, tulina business collapse, emirimu giggwawo. Okwogera ku insecurity ekyokusimba abantu mu mugongoza tekigenda kwogera ddala insecurity mu ggwanga. Okubanga nti obadde olina neighbor yesimbyewo agenda okukizuula oba bakizudde nti tewamusimbyeko, isn't this causing insecurity? Ebitundu ebimu actually bangambyeko side z'erugoba omwami candidate omu abadde akampaininga ng'alina abagoberezi 1000 ne bw'atuuse bwe batuuse okulonda agenza okutunula emabegawe nti ng'alinayo abantu aba bana. Ojja kumpa akafaananyi akawala akafaananyi ke tulinaawo nga kaliko yakyusimanyi yakyusa emabega yagenza okugira nga tekuli n'omu amusimbyeko naye nga olwo nti ekikonde kyanyoose kubanga abadde atambula n'oluseregende lw'abantu. Mulaba oyo abadde atambula n'oluseregende lw'abantu naye bw'agenza okwesimbawo bamulonde bambi abantu babadde bana naga tekisoboka tekisoboka sobola kubanga abantu babadde bangoberera bana bokka be basimbyewa emabega wange. Kati olowooza omukyalo oyo ng'omulaba ku screen yabadde takampaininga akati era bw'anaava mu kitundu ekyo ekirungi kyokka ayinza obutaba na kamandi nene nnyo ku bantu naye atunalaga nti abantu kyogamba bulijjo tebanjagala kwegamba ennonda eremeseza bangi nnyo abandi badde bagenda okulonda. So okulonda kuno kulese bangi okutya kulesemu bangi nga batya ne basala ne bagamba olw'obutakozinga keso olw'obutakozinga buzibu sijjagenda kulonda. Ate olw'okubanga kujjidde mu bibiina lwaki okulonda okwasooka okwa LCs kwajjumbirwanga nnyo tewalingawo bibiina ffenna tulondera mu mugendo oyo wuyo ali ku layini yekka tekuli sina layini yesimbyewo aliwo yekka yesimbyewo. Nzijukira I think it was around 1980 emyaka ndoza gy'ekyenda waliwo omwami bamuyitanga Nsegula Mirambo yalinga mukazangola yagenda okwesimbawo naye ekyamwewuunyisa agenda okutunula ku layini ng'aliko yekka yalina omukyala yalina abaana at least mu nnyumba ye temwandibuze luba mwaki bululu naye ng'ate ab'omunju nabondoza baalinda balabe oba waliwo abamwesimbako. Nzukira yesimawo ku mukulembeze w'eggwanga olala otunu yatuuka ne kennyini n'ateeronda kati waneeno kyali kizibu nnyo gamba nti omuntu nekulayi ntajja kgenda okugamba nti mubaddemu ebintu nnyo ebiri fani nnyo nti okubeera nga oyinza okwesanga kati no yennyini ate ne family naye nga tewali n'omwamusi. Kati njagala osooka ombuulire ddala omusajja ng'oyo bw'anadda eka mukyala we agenda mumugamba insecurity gyetwogerako kati abaana bagenda bagamba ki
kubanga wandisuubidde nti first person eyandibadde akwencouraginga ye mukyalawo n'abaana bo n'abantu abali close your friends. Okulonda kuno mwamale tekulagamu nti simanyi waliwo abadde babisa ku mikutu egya Twitter nti okulonda kuno ate kuli transparent nnyo ng'ovuddeko ebyamateeka biri olw'ensonga nti w'okakasiza omuntu akwagala n'atakwagala nti osobola n'okyukako emabega bw'oti ng'ekyamazima okakasiza nti sibaddeko na muntu n'omu. Tolowooza nti okulonda kuno abantu abamu batandise okutaputa nti ekyamazima more transparent than akalulu kaliri aka box okiraba otya teki oyo mulaba wa movement naye nga tekuli n'omwamuliko. Kisinzira kwani alaba era kwani akyogera. One, transparency bwe tuba tugenda kugitunuulira nti omuntu asimbye waayagala, that's fine. Naye bano abeesimbyewo tekimugaana kugamba tekuli transparent olw'ensonga ayinza okugamba nti abantu bange baatidde era kyobulaba mu bitundu ebimu balwanye. Tonawuddako incidents azibadde nnyo eraffe ati broadcasting live wano Lubaga wonna yasinka tongero birabye nga obuvuungano obuvuyo nga buyitirivu. Lwaki omuntu yandibadde avaayo okuraisinga objection ng'ate abantu bakulu be basimba very good balina okubuuza nti akalo kantu tukasubira nti ekyazo omuntu adde alowooza ate kandi badde muna mivuyo gyonna olw'ensonga nti genda wali eri verifying erinnya ly'okwesimba ku mugongo full stop. Nate emivuyo ginene egibaddemu nekyongera okulaga nti ebbugu mubadde lingi so kati n'emivuyo ekyo nekyongera okulaga nti akalulu oyinza okwesanga mubaddemu ebirumiro ebiwere ekyokutuuka awamu okugamba nti registers ezimu nkadde abalala baafadde abalala bavamu alasibya ku byalo bino nate ekyewunyisa ennyo nti bantu bakulu abasinga. Bantu bakulu yate njagala otegere nekino nti mu bitundu ebimu mulimu ba candidates nga basobodde okumasinga support ey'abantu betuyita ba wrong elements mu kitundu bebabbi bebaki jukira baba advocatingira akati bano abandi badde bagenda okulonda ne bagamba owange engeri yabo gye beesimbyewo bwe tunaagenda netusimba emabega woono ne bajja ne batulumba ebyo ne babiki. So bingi nnyo ebireetedde voter turnout okubanga bwefaananye. Abantu bagenze neni nti fiye ey'okugamba nti omuntu anaakiraba atya omukwano. Mulimu abantu abamu nga talaga kibiina mwagwa okulonda alonda. Jjukira kali akalulu ak'ekyama kabadde oba oli wa movement osobola okuwa Museveni oba oli wa FDC osobola okuwa Museveni kyokka ng'eno weeyogerako nguwaki ng'owa FDC. Ne kati here we are nti olina okulaga wawoogwa nti ndi wa movement ndi wa kino. Njagala musooke kutegere njagala osooka otegere kino nti okulonda kuno kugenza okujja nga tuli mu crisis eriwo. Twalina kamanda wa poliisi IGP Kayihura ali munda bakutta abantu bangi nnyo in relation to ebyo. Ekirala tubadde lot of killings ezibadde zibeerawo batta bano akati jjukira nti bagambanga nti ekireese insecurity bwe butawaabaawo bukiko bwero si era kyekimu ku byafuweringa okuteekawo okulonda amangu bisende zirabika oba weziryo ba teziriiwo naye tuteekewo okulonda tusobole okuzaawo security. Naye bwe tubanga abantu abalondeddwa mu bitundu sigamye nti bonna bwe bafaanana bwe kiba nti ekitundu abalonze era be bakyamu abantu abatuufu era batidde okugenda okwesimbawo batidde okugenda okuba akalulu batya okubeera identified. Njagala otegeere nti tuyinza okutuulira wano wamala naye nga ngenda kwesimbawo n'ogamba nja kukuwagira olunaku lw'okulonda ne lutuuka wamala n'otojja kumpa kalulu. Kati kyakatonnya omusumba omulungi naatulaba ojja kuyita mu dakiika ono osigaddeyo ojja tukuya ku kusimu SB4 abantu ojja baterako essimu eyo bajjayo mu dakiika osigaddeyo kutuubira bulize wama kibadde kitya gwolonze naasobola okuderivainga nga bw'osuubira
so ebintu bwe bitu mudakiika ezisembeyo zijja kuba nawe tukubirako weetawe mu programu wali okyagenda maaso so abantu bangi nnyo tebasobodde kulonda olw'ensonga tebayagadde kukyayibwa nakwereetera buzibu kubanga tomanyi ani gwotolonze ayinza okusimbako olukongo mu kigambo kimu obukiiko buno ye final remarks ku bukiiko buno bunaakola nga kwa insecurity gye bali boogerako nti temwesise mu ggwanga lwabutaawo obukiiko buneeno bino bina binaava bibadde byogerwa ku bukiiko buno era obukiiko tebugenda kuba na mundu obukiiko tebugenda kuba na makomera bwetaaga emundu anti bw'obanga bwe kiba nti obumenyi bw'amateeka obuliwo bwa mundu nga LC z'olonze tezirina mundu ojjawo ng'ogamba nti ogenda bumilitarizinga obuwe mundu naye bw'oba togenda buwa mundu busigale nga bwe buli era agencies zetusigadde okutunuulira okutebenkeza eggwanga ye poliisi n'amagye ISO nani CMI n'ebitongole so si LC no LC tezigenda kukola kutereeza ggwanga zigenda kukola kutereeza ggwanga security ne baddewo gwe musomamayo gyatejja okutegenda kenera wadde obukiiko buno bulondeddwa wadde omufulamuzi yavainaga nti LC zino bwekyabakwata afande Kale Kayihura n'ekikosi kye bye bakwata okimanyi nti insecurity egenze ekendeera katufune ali ku simu ono tuwulire kyatugamba halo Essewo Delta TV nyinako yamanyago ne Josinze Delta TV Yessewo Sebo je baliko sebo Kaiso nawe je baliko njogerako nanyo Sebo yogerako ne Kasulo kulinanta na kule zone okulonde wamo kubadde kutye akalulu kaffe kanyumye nnyo kyekisinza okukanyumisa naye ekisinza otukola obubi ate akutte ekyokubiri yalangiriddwa lindamuko katono babazze nga ate owokubiri yandibadde owokubiri n'alangirirwa kigambibwa nti ekyo kiri nti abadde akutte ekyokubiri babadde bakyali ku buyinza kakati ate akulembedde abadde azzewozi naye nti bagamba mbu azze n'egganga y'abalonzi abangi awe neebuliza enkalala zibadde zikyalina amakulu tukufunye bulungi nnyo okitegeera nkitegeera kuba singa abaddewo enkalala zibadde z'okugobererwa kitegeeza ekitwali kituuseeko onfuna so simanyi emivuyo egyo bagenda gitunuulira kuba olwo tebateekawo enkalala ezo zigobererwe naye ogamba nti yaleese abayaayo okuva kuba bakitegeddeko nti ab'emirirwano bafuwa n'egganda bo tebalonze olw'ensonga bafunye obuzibu abamukwali beesimbyewo yafudde nkufunye bulungi nnyo tugenda kuba tukiwayamuka nkufunye bulungi nina akakiiko k'ebikwenaza akakiiko k'ebikwenakeneneza kajja kuba katuwagunde bwezito kuba nako kavudde nekakkiriza nti ekyamazima emivuyo gibaddemu okusingira ddala ebyenkalala bwebityo issues like such ojja kuba otwana oyo tuliziganyiso n'ekyenkalala nakyo erubaga nakyo yebadde issue bulungi nnyo nze kabali wana ejjungo Essebo nkwaliriza nnyo ensonga yeri ekyasebo kaakati ffe tufunye obuzibu wano ezooni y'ebakijjulula obuzibu buvuddewa nti nno ono abaddeko omwami Mubiru Christopher azze buzi tebaasibyewo kavuwa ku polling station kansala Nakabaale yabadde mu kulondesa nga ono omukyala gwe batuwadde ow'okulondesa yamuwambye dda omusirikale bamuwadde mwenge kyabiriiko abantu ne batuulaawo babye bukuponi bano ne basaasaana nga tosobola kwawula mulonzi n'atali mulonzi kakati tiimu Mugalula Vincent ebadde yeesimbyewo ffe gye tubaddeko ffe nga abeerufu ne tusalawo nti okulonda tetujja kulonda lwa nsonga tetusobola kwawula nti ono ye mutuufu ono ye mutuufu kati ne tusalawo okulonda ne tukuyimiriza bano baba ebyokulonda Nakabaale n'asalawo n'agamba oyo kansala nti ffe ono Mubiru Christopher ayiseemu
nga ye bw'ayagala n'abalaabalaawo abalonzi be n'asayiningisa ono w'ebyokulonda mbu Mubiru Christopher awangudde naye nga ffe tukoze apiiru ku ggombolola kino tetukkiriza byakubirondeddwa era tetulonze ensonga yatugifunye bulungi nnyo ndowooza ejjungo bakijjulula wano okulonda kubadde kufu nnyo kipo ojja kutuwa omuntu ndowooza abantu babiri bawedde gyonna mivuyo mbadde ntunuulira omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda agambye nti tewali ssente za kulondesa batalonze era tewali ssente za kuddamu ebyo n'olwekyo abatamaliriza tebamanyiddira kinaabeerawo omufunyi bw'ayogedde ekitegeeza bano abagamba mbu bakoze apiiru ng'ate ssente bazibawadde ezironda bayinza okuba nga bakoterakotera mu gaalubonde mu kiseera kino njagala nnyo akantu nnyo obudde kwanda muntu waliwo story nkyo wagisomyeko ey'omubaka Sylvia Lwabogo eyawabidde akavubuka akamusoyeza omukwano ku Facebook ndowooza mu kigambo kimu ati kyoteko that kuba abantu bannyo ndowooza story eyo ate agitegedde tujja kuba tugirambula nolunnyo nti omubaka ono Sylvia Lwabogo yavaayo SB4 ojja kumpa akafaananyi ako ka eggulire eryaliko nga anoonya yagamba nti omuvubuka yali amukwana naye nga amukolera lukolwa mutte nga bwe batta ne baana naga nti saalinze bamale kunzita naye naripooti nze naye nsuubira omanyi crimes of passions nazo nyingi nga oli ekimukozesa ekintu kwagala akavubuka kato I need a man who makes things move forward akati yeeranze nti ayagala omusajja ate omuvubuka amusoyezza omukwano ate amuwaabidde akati tolaba nti naye yetadde mu buzibu kati aba n'amukwana banaavaamu yakisooka agamba nti ono ekisooka yali muyizi so nga tafoolinga mu kategori yali ayagala yandimuwadde amagezi nti oli muyizi n'atamugamba yandimuwadde amagezi nti oli muyizi bulijjo tulina cases nyingi ez'abayizi abakwana abasomesa mulenzi muto ne bagenda ne bashuga mamizi yandimugambye bugamirize sigenda na sugar boy. The other side of the story omuvubuka yagamba Dennis yagamba nti yatula engeri ali jono nti yasoma profile ye ku social media Facebook aine ku parliament gundi website eyo nama nti ono ebintu byazzakola mulimi bikikatinga amadmiringa nnyo nti nayagala afuneko ne ku knowledge eyo kubanga oyinza okusanga ye yali akitwala nti role model we so nagala nti kinga musoma malo omuntu wanabeera ewasinagata koze nti okumitinga musoma malo era bangi basinka kakati gutoza nti ekintu kinene okubanga kati bamusaidde emyaka ebiri isn't it too much? Of course that is too much. Ndowooza olaba argument yange ku social media nti okubateekako omusolo singa kana akavubuka bambi singa waliwo omusolo gwe gatasobola kusasula tekandyesudde mu ntata ya kwana MP. Okay, kyatandikira mu messages musumbe nga amusindikira messages message ku like mu SMS nga tubde mu bya WhatsApp nadda ku WhatsApp nadda ku chi so nti si social media yokka ate ne profile egi yasome ya website it's not social media now ya parliament kuba esimu zibaako profile ya muntu oba ali married ate ne profile kwe nini kiraga nti ali single so ati uliriza ekya social media yamuyamba kinene nnyo kati ono omukyala n'afiringa insecure n'agamba nandifuuka ne banda bempizi bebefuula insecure kasita ono kyokuvaayo naga akyanoonya yasooka neyefuula insecure yasooka you open up n'ogamba noonya kati when you open up n'ogamba noonya anybody is free to come kati gwoli wadde mbogamba nti yagwe ku bisanjizo byenjagala gwe toqualifying njagala emirimu kati oli bwajja na-applyinga neyeyogerako bulungi nnyo n'awanda Delta TV njagala nange nkole contribution kubanga usually bw'obeera employer obuuza lwaki oyagala okujoininga Delta TV
Delta TV eri bweti ne bweti ne bweti njagala nko tupitenge ku kino njagala nkole program eno ne kino. Omuvuko no tegaga that justice okubeera nga at least kuba ekibonerezo ekyo ne simanyi tujja kufuna ligali yaweereddwa injustice olw'ensonga ekigendererwa lwaki tekyali kyakutuusa bulabe ku mubaka. Singa kyali kyakutuusa bulabe ku mubaka era gwe musango ogwandimuguddwa ekyokumumiitinga kyo twakyera another side of story nti bamiitinga n'okumiitinga naye tujja kufuna obudde tulambulule ekintu kino obulungi ne musumba mu busakeni busigadde butero nnyo kusiibula naye ndowooza n'abavubuka bayiga okwepimira bye basobola kubanga bw'otandika okwetinkulira MP ng'ate okimanyi nti toli sayizi ye n'akugulako omusango ng'ate okimanyi nti ajja kuwulirizibwa gwe tojja kuwulirizibwa kitegeeza omusajja ndoza yali things fall apart mu katabo ke kinwa kye be yagamba nti he who knows the size of his anus must not swallow an udala seed. Udala seed kirabo kiwooma nnyo kiwooma nnyo naye bw'osalawo okumira n'ensigo yaakyo sooka weebuze n'asobola okkidigestinga ngifulumi bw'oba tojja kusobola togirya wadde ekibala kiwooma. N'olwekyo Mukama bawe nnyo omukisa tudde tusinkane nate Mukama banko nkwebaza nnyo kubanga wekumidde ku SBB nsoma endoza ebigabo bya Sembezaayo bwidde okwepimira ky'onaasobola bw'obanga si kulwanga kikulabira so then simanyi obanga simanyi oba ofunye so n'abalala mwenna okwepimira kyemusobola naye tujja kukomaana olunaku ekiro kino ekyaleero naye olunaku olwokutaano nsuubira omuloodi ndowooza tujja kuba n'omuloodi Ssaabanya Erias Lukwago ne Major General tujja kuba tulaba panel naye tutunire ebibaddewo mu weekend so nze Moses Wamala Ssaabasajja Kabaka Wanga.